Allah subhanahu wataala bweyogera ku basirajja okuuta abasatu abo, wa Qaruna wa Firauna wa Haman, walaqad jaahum Musa bilbayinati fastakbaru fi lard. Awo wenjagadde awo nti abasajja abo abasatu balina sifa min sifaati nga bazifaanaganya, era Allah nga bwe yagireeta mu Qurani, fastakbaru fi lard. Baali basajja kwegamba nga Balina kibuli. Balina kiburu, Sheikh, mu Luganda yani. Ekibuli. Eh? Muganda balekyogera ennaku zino mbu ekibuli, alina ekibuli oyo. Bekibuli. Nga baali bekunda, Sheikh, uli olwenkulu, olunkulu. Eh, olunkulu. Olunkulu olwa waggulu ennyo. Fastakbaru fi lardi. Eh, wallah. Ne beekuluntaza mu duniya. Era ojja kwisanga, Sheikh, illa man rahima Allah, nti abakulembeze abasinga Allah aba tabasaasidde.